kuva Brighton nze nina ennaku. Olina obudde n'oyo. Nina ennaku. Olina obudde n'oyo. Oyo, oyo, gwe n'obeera nange, nkukwata ne nkunyiganyiga gwe. Naye olowooza kanyigika. Oyo munyiga n'avaamu munaana. Kalingangwa akasumaali ako k'olaba. Maama. Kakaluba kalinganga ejjinja ly'okumalaalo. Mumpeemu abeereko ewange wiikisi ezo ajja vaayo atereke. Onaaba mumponyeza twala ekizibu kiki. Wiikisi bbiri ajja kuba atereke. Okeneka, okeneka, okeneka maama. Nze ateteka, kanziimuula. Kale omukutu cruise exclusive kosinzidde okubeera ng'ate otulabira olunaku olwaleero. Allen Cruise gemanya tuli proudly powered by Norian Capital. Bano nga bagamba nti mukuwola ensimbi ate bo bakabaka basanga bali ku energy center. Bakama banga aba Norian Capital mbaagala nnyo mbaagalira ddala. Kale ate kwe tugasse bannaffe aba Biva Organic bano nabo nga bagamba nti omusawo Dr. Richard Ssenjobe ajjanjaba ng'akozesa ebibala ebyaffe ebya wano, naye nga gwe ayina endwadde sukaali, sukaali akusumbwa pressure bwe bityo. Abaami baka wake up call gye kali, bwe ngamba wake up call muba mutegeera kye ntegeeza. So ebintu byonna nina Dr. Richard abiina, siina appetite, njagala kusala weight, njagala kwongerako weight, byonna bina Dr. Richard abiina. Asanga waliwo Access Building opposite Sojovaro Hotel kuna Mirembe Road, oba omufuna bulungi nyo ddala. Era shoze zibaako kuno ku channel oteeka mbutesi Biva Organic, then kweziri zonna zonna zijja kujja bw'oba oyagala okulaba ku topics zinjawo zetuba tunyumyako. Enamba eri 0752 nkaaga 24 27 0752 nkaaga 24 27. Kale junior kamera kwali bulungi nnyo okubanga ate tukuweereza nga kwogasse ne muganda wange Kim Said wali timu ebe etandise okubanga ate etambula bulungi nnyo. Tusinzidde wano kasenge akalo wakansanyusizze nnyo era ng'enza okubuuzabuuzaako ng'abaana baŋŋamba nti eyo ha ozereti ettaka lyalinyeemukko, naye mwe abaagala ebyamataka abaana bajja tubulya mukatono bwe kati oba ettaka liriritya oba lyakoze litya oba lyalinyeemu biki. Kale buli kitundu kye ndagamukko twetaaga ne tumanya ebimu bintu ng'ebyo nti eriwagula mmeka eri bali mu mmeka bwe bityo, so ne tuba ng'ate tweyongerayo ddala. Kale nkyaddeko mu maka malungi bana bawala babiri abatera okuzina ebintu byabwe ku TikTok ebyabagole, nabagamba ne nkola ka video ne mbagamba ngenda kujamba kyalireko, naye baaliroza tebakikiriza nga bamanyi oba Allen Cruise alimba oba Allen Cruise atuddisa. Naye olunaku olwaleero lunaku ndoza lwakubiri nsazeewo ne ngamba nti kantambule ne tujja ne tiimu yonna, nze Junior Kimu Abudu ne tujja ne tugamba katubalabeko. Tugenda kuba tukolako n'ebintu eby'enjawulo bye tukolako bingi nnyo, n'omwe muli n'okubanga ate buli omu ayolesa ekitone kye tuzanyemuko kwesitula ng'avubuka. Kale tova cruise exclusive katandiko babuzaako abakyala bano omu ku omu, naye nga ye wini we twogera essaawa zino wini yetanadda ngulu kuba wini tanakikkiriza nti nazze. Nazze wini wanje buza kuba tulaba mugamba muti abatulaba Wini nakulidde yogera olusogo olumanyi? Sirumanyi nnyo. Nduwulira naye sirumanyi. Oduwulira naye tolumanyi? Okay. Ogamba otya? Ndi bulungi. Obulamu bulungi? Nnyo. Banaye ng'okubya enduulu nkulengeredde nga naye Wini enduulu enaamutta. Oba ngambe ntya? Nsanyuse nnyo. Okay. Bwe mwali mutandika ekintu kino wali okiku wali okikubizaamu akafaananyi nti oba omuntu ali banoonyaako nabo? Twakikola nga tukinyumirwa ne munnange. Otugende maaso. So bwe mwali mutandika ekintu kino? Twakitandika ne munnange oyo. Ne twali tukitandise kunyumirwa kuba ffe tuli bazanyi ba firimu. Kati ky'ovula nakyo twakiteekamu ne tulaba nga ate kitunyumidde. Twakitandika olunaku lwaliro mu ne tugamba lwaki tetweteeka ku by'abagole. Jowe yakireeta ekyo ekirowoozo. Ne ŋŋamba kale. Ne bantimbatimba wano eno ne tutandika. Naye ka video kaatambula. Ani gwe mwasooka okulaba eyakakolako ne muga kitegeeza ekintu kino kisobola okukola? Omuntu
yakola ki omuntu gomaso okukula akale kuba tiktokers obaba tik abakuli ku tiktok abanene gomaso okukula ne muga olaba nona atu nona atu atujiwe tinzo olaba chisoboka ha fibi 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 yansanyu sanyo era za yangu yenduru najikubirawo cha kusanyusa che cha kugira mutima nalaba nga kintu kya manyi muzanyira film muzanyira tuzanyira mu diamond tele pictures meka tumuli na program ye zanyi byamwa ebya fere baby no betuliko betukola kati mwa concentrate nza kubyamwa no byenda tubikola byenda mbikola nechi nechi cha film nacho cha kama wa fere ne tukola nichuda neno ntukola ebya fere nimukola ebyamwa kale amanya amanya mbulamba lamba nze chagulanyi bukirwa wini chagulanyi oli wambogo okay kale ate kati tugenze ku Mumbejja Joe Mumbejja Mumbejja bachikuwa buwinga weisanga Mumbejja oba ni mchala Mumbejja okay nsibuka mseka kabaka kigali dambwe ndi mwana nzalibwa Masaka nzalibwa Masaka malavi wanonga mubukabuka Mumbejja ne ngamba bane ate Mumbejja ngesanyu li mujude ani cruise sinza kulimba mbadde si kisubira nti osobola kujja nono nyafe nga si kisubira nga si kirota ngana ko wadde nga manyife tukola byaffe bitunyumiramu bitusanyisamu naye inze ibisere bisinga imba nkola ekintu mbera serious nyo era abaganda bange bakimanyi mbakuba Nemba kubengolo ngatatenezeza nemwa wintoli mwe kubanga nze mbankole ekintu mandi serious manchagala nzija ne ideas zange neva nazo ne ngamba kati winere tugenda kola kino tugenda kola rimba bweru tine bweru tyo ina kubera boti ne boti ina kwambala boti ne boti kati we bimulemera nawo zantali mu mudu nga musimulawo kubanze mukuru mukuba mukuba ate fewane wakatuli ba Luganda Naye we mbasi terezeza ngamba mwana nja kukuba ngalange netereza okay. kati wetu tukwasaganya ebintu byaffe naye one day twakola ka TikTok etetimbako ebimuli nembeera senga yenaaba omugole kati bwe katambula ne muga kati wini omanyi idea jendese ku TikTok seyako bakola byabagole tugenda kubeera wano tugenda kola byabagole ato inakuba mugole ninakuba senga nanga amaze sagala ba mugole ne mugambo ja kubeera kumpaka ate nja kubeera senga okumpaka koye nagamba hey obo yogedde bwoto tukole ekyo etandikira otwagenda laba abaana ba likinga video zaffe nagenda laba Fibi a likinga buli video je tuteekayo ngenda okulaba muna nga agamba I like you guys engamba ye atwagala ko kyono serebu Nengamba bano bamuna ba Derrick simanya Derrick wa radio muna. Nengamba yiye bano baba batunonyako kiffe. Mwabeka senga. Fabeka senga abatama nga sisubira ntino mtu asoko ate kuba jano nyeffe. Nga ndaba bintu biryawo. Ne na ina mikwano jange nga banzikiriza munnyo kubaba manyi. Ntera okwasaganya ebintu byokuzanya zanya ntera kuyayiya yiye bintu ntu. Ati wali walking far. Yankubira ko nangamba omanyi Mumbejja wo kutetota. Ati waliwo n'omulamuita mukibima naye nankubira na ngamba okutetota aina mukwano gwange bamuita Faisal naye na ngamba Mumbejja okutetota ne ngamba wini kitegeze kintu kye tukuteko kirungi olaba teba kati nabuzaako kuba mami baffe ne ba mami baffe nga tebakiina mbuzibu kubanze maama wange abatayagala kintu agambirawo sibyagala temubikola naye twakola video ya soka Na kubenduru nga wini kati wano wetu imiride. Ola mama achaga. Ola mama achaga de. Omulane wana agamba ki wano wetu imiride. Kubanga nze nzikiririza nnyo mama wange. Kasayo gele ekintu na agamba. Gwene bw'okola otya ne bw'ngamba mbubitya. Oba ne nyambala olugoye mama wange na ngamba lujje musisibamu. Ne wangamba tambula. Gwene bw'okola otya n'ogamba yakoze atya. Nze ntambula ningenda. So mukola video yamwe. Yoluyimba lwa Rabali tabatiro limba rasta bwa. Twasoka kola senga kulembera. Ne tuddako ne lwa limba chiwini. Rai rarema. Tikula. Rai limba chiwini. Ze sirujukira nge mazima matu. Kale ze tukula tukolera nyo munyiba za abayimbi abakole. Nyimba za stabu wanga muzinyumisa nyo. Anti zo zili mu beat ate suka.
esuka ati wezibe ambite ya amanyi buli omwafu na energy ebao ate ne ba advisor bambi batwagaliza era kugamba lero senga tosanyuse noga sisanyuse katuchiddemu tukolera ku mulyango gwa fete tuvaao ne twesoge kidala Ne twesoge kidala batubuza omusajja ali wanga temwina musajja buli lunaku senga ofumbiza mwala woto tawa na musajja katuka embaga amaze mugaba pako musajja ali tuka we wangamba na inga abana abata niso kunyumira waka wafi. Tuwe yanziza nyaba tulaikinga, tubagala nyo. Bambi mumu. Onakurena soko, urena gamba, antiba nangi. Bana mwemba no nyamba. Ani akulaga video. Olorunaku tolwogerako. Kubanga nalimfiri de kukubo ni muganda wangoyo. Tuba tuva kushutinga filmu. Kati njija esimu yange mubaga. Nkebera ko kubanga duets zali nyingi nga batukola mu duets kati nga ntuna nga mugamba win nga ngweri nga nonya akasonda nga waliwawa ebizimbe bibuilding nga nonya akas nga mbuzo baddechi Mumbejja baddechi nga mugamba win nzengude dalo nga mbuzo odalo lije nga mugamba Mumbejja alani nga mugamba win alani cruise nga na yagweri nga ngamba alani cruise baddechi atukoze mu duet nga win atabuka nga twabera kukubo kumalisa wa namba wetu ali tutudde ne tukubira dafini yo yabera ku gundi ku comment mugamba tuyiza tunona fete tukyamanje tubera hey oyo yarugwam eh ne tumugamba fete tukyamanje tubera tuyiza tunona naiya mukazi watu na papa ane tuva ku kubo ne tudde waka nenga te tuchikiriza linda ko dafini yabaze waka ayiya tunona atuze waka nga te mwina gabaza waka nga fete tudao ku gundi ku kikomera kya bandi tutudao tu Wanji? Nzekolo rede chansa ngandi muraddemu. Katila bono. Damu nga nkutulila. Jukila ntambula nesindika wesindis. Atona ngamba. Ndaba tabitegira. Abadajja kwenye subiro kumkwatira. Ate yendaba ya weta wesi kuchikomeranga. Ya gambachi. Eh? Ya gambachi ono nga kulaga kapidi. Ya vabu viku kubo na agenda kuchikomera. Ni mugamba jo watu badechi. Ya genda kutamiwati nga tabitegira. Ni mugamba chichi. Ha. Na yavamu hinyali mwala ni kuruzo wali vamu natula butuzi nga sikitegera anange nemwe bana mwe kadajukira kolo lunaku twaitufunye disappointment nga tuwedde mu amanyi chichi twaitufunye omwala yatugamba na yemwe mugenda kulaluka bimukola kola bya dalu mulaluse mugende de dala kati nga ngamba wini nga mugamba ne abantu wachi bayogera ebintu ebifanana nawe bitunga ngamba jowe kati awumanya tukola birungi Lwachi abiraba wabaga mati tulaluse tukola birungi. Lwachi bimunyumira lajja nabira yikinga nga agamanti no tukola bibi tulaluse. Nangamba tetujja kuvao. Tetujja kuvao katubikolere ddala baffe. Konze ngamba kati nantandu agenda leta ebimuli ebisingira ddala tulalukire ddala. Wetu tyo. Twatu akatambula ko step ntono nyongesimu twakabyogera. Ngebere simu ngoko. Nze nalalu kabulalusi. Olo mchibina je muzanyira mwaba gamba mutia mkama wamwe. Olo tuwa ituvude yo tuva kushutinga. Kolo tuwa imukubo nga tuva kushutinga. Nga tuva itu limukubo. Anayala iki nganyo video za fene kwa li ku TikTok. Kwa li. Olo mkama wamwe ya yaba gamba chi. Ngolo muze yo mwenye mizako. Echaba tuuseko. Ate okuvolo tetudanga mukushutinga. Temudanga mukushutinga. Lade tuina chetuwa itu mugambi. Okay. Tamanyi iko kubine bigena maso nenga jabi manya kuwa mwita nayogera nani nga vaku boda gwe nagamba nti onoko jawo yenze gwa yogera na ye nga munange fukoja ye mgano muno na ye alani kuluzo olimu vinyo ayogera ambu si manya koja wangani uwa mchibanga matini nga anze si mumanyi Tetu ina yeko jago baita matini. Nenga haba. Muganda ono Florence tomu mani. Rakuba mtu wa yogera nti waka wa famu agala. Ejo chinzi za mamani. Banja gala nyoku mumanyani. Banja nyoku mumanyani. Atene milimo jenko la jitamulia nyoku simu. Kula milimo chingo jenko vino. Nkola mu company bajita gasko. Gasko ya kolachi. Tunda oilo lubricants za oilo. Pichi ne motoka. Kila wano mkasimu. Bilimtown. Bilimtown. Katiro unakuru waruba wabagambia ndi o. Nafiri dua. Oinago wasewa mangu wao. Yafudeda.
kuzika kwa leo. Ate wini akolachi? Nze nkola msaluni. Saluni inside chi. Eri waguru. Nawe wafiridwa? Nze safiridwa kubanga Bazanya banonya kati mbakola oda mchalo ya dampise wali. Ba wembera situse yo bankubira oba ne banchima wanku abamanyi wendi. Ekiroto chamwe ababiri. Chirichi. Ekiroto cha fe alani kuluzi sinza na kugamba betwagala bingi. Kuba tulude nga tulona ne kintu kino kuvanga tuchali bana bato. Tulina gye twasokera ne tufuna disappointment ne tugenda gye tuli. Jetuli atulabiridde msajja mulungi tetumuyina akobuzibu naye nga fe twagala okweyongerayo mu maaso nafe okumanyikibwa ensi kuba mwewe uli amanyi mugayina ate buli kimu kisobola buli kimu tukisobola era obolabyeko ku firimu zaffe ogamba abaana Bazanyi Bazanyi ebyadda abakkiriza okuzanyako emabbali atukkiriza kasogena n'omugamba nti ngenda kuzanya talina buzibu msajja mulungi naye gye twasokera bayite batukkiriza. Omuntu mumusigire ekifaananyi mwagala kwera bawa singa omwaka ogujja gutandika mu kiki mwagala okutuukako wini musigire ekifaananyi baki biki bwe bakawema nti nga mutaddewo emitono ga bannange singa tubangaba owe ekyokugeraganya n'abantu baffe kale abambe abantu bibalaba ku TV na biki omuntu musigire ekifaananyi bana ekifaananyi kinene kinene nnyo byenjagalo babyenjagalo omwaka ogujja manyi mukama tumu confusinga bye mwagala kale nga group ya mwe group ya mwe bye twagala bandange twagala okumanyikibwa fensi yonna twagala tukole waka nga testa za bantu nga tetuswaza na bazadde batuzaala okitegeera ensonga kye mintu yaffe tubikolera mu gomesi mwatambude ko street ne bagamba babo abantu batulaba ge mazima matiba mu kidizani mukama kati mu group mu yinzo kubaje muzanyira ate mu kati mu faces kaze bagenda okwesigamako kitufu kitufu kuba ni director afa yenyine atukiririza mu fa babiri atukiririza mu tetumu disappointing ako niwe tuzanya film eziri ku YouTube kigenda bulungi nyera comments afuna nyingi nnyo gye tuli YouTube film za mukwezili kwezili kasote kam detail hot film hot Uganda ni films otufuna bulungi nnyo okay akati ne Abudu naye atubulireko experience we yasokola aka video kamwe twali fenna twali mu motoka twali fenna gye tulaganye alani cruise ngendo laba alina abaana bagamba ku simu nti bana mwemba nonya bana nyingamba bana chingendo laba ntuniza mwesimu nzija nono Abudu ngendo labo mwana nga akozeka make up naseka nga make up kaite naseka eroro hapa akinge moto kanga tuseje tulaga ne mugamba mpaka antu wako nkalabe ne nkalaba kanse sanyo ne mugamba walahi wike jatu genye tunonya abana hapo ila nange nsamise nyotu kawebali. Kale esawe ne nyinyi munzikirize mbere nga ate tukoma wano ebigenda okuddako mujabira mamu buje tunasobola okuzanyaza nya yokko abye tunasobola okuteekateeka munyumirwe muko temumanya ate muyinza okunyumirwe nnyo ne mugamba nti bannange mutuwongere nze njya givuga nga ngirete kasenge ate munate kikina kyekikyeki naba akantu kamu mbuli ayagaliza afuna bwo toyagaliza banno nga toyagasi tulabanno tufuna mukama wabakuteredemo mukama wabakuteredemo omukisala nkuzi nasituka najja ne mukola nabako ne wakusa ategwe nawe notuuka nawe ufuna yo mu mtima bela ne banja nti tositula muntu kubanga Alan Cruz yagambye but nawe ufuna yo muntu nga si wa Luganda tomumanyi nawe situlo yogamba nti mwana go ine kintu chokola ne wabata ina following gwe mukwate. Olaba namwe mwali mukole ebintu yamwe nga birungi binyuma. Naye omwomu yakwatako nze truthfully speaking Phoebe mukwano gwange. Nasooka balabira ku Phoebe. Ka video ka Phoebe. Then ngamba okay. Then nange nemba picking iroku. Oshitegeera. So ensi bweto bwebera nti bw'ositula. Mukama akusitula. Naye bulijjo yongera nawe ositula. Ate mukama ayongera nawe kuwa.
Kubanga akuwa ekinji kuba gw'olina omutima ogumenyerako abalala n'obawa. So mbadde mbasaba nti bwe tukola nammwe ekintu kyammwe ne kibaako ne we kituuka. Kuba ono ati leero kwe muli enkya kikka. So kati bwe kikka ate oligo wasitula ayinza okuba yali waggulu ati n'akumona akola ki? N'akunona. So guno eno generation naddala generation yaffe gye tugendamu ey'abavubuka. Bireme kubeera nga byabali abakadde abateyagaliza. Alani tuyina bingi bye tulowooza era ati tumuyina n'ebyokuzannya tubirina. Lwakuba oluusi tunafuwamu lwabikozesebwa. Naye bingi z'omutwe nguyina era oyo yamanyi. Amanyi nji ya buli lunaku ku makya n'ekiro. Nemugamba kati tugenda kukola kino. Kati namugambye ne mugamba tulina ofuna essimu endala. Tukola page endala yegenda kubeera kati kintu kirala nnyo. Naye lwakuba nti nemusooke munyikize kino. Nakyo weekiri tetukivaako kyaffe n'ekirala nakyo kigenda kuba kyaffe. Era nga kyammwe. Nze njagala kubalaba nga muli successful ate temwawukananga lwa ssente na mataala.